Enkyalera abasuubuzi abakulira ku kizimbe kya Mabirizi Complex mu Kampala bakedde kwekalakasa nga bakutte ebipande okulaga obutali bumativu oluvannyuma lwa nnannyini kizimbe okuggala amaduuka mwe bakolera ng'ayagala basasule ensimbi ez'obupangisa. Bano ekisinze okubajja mu mbeera kwe kubalagira okusasula ensimbi ez'emyezi gyonna gye bamaze ng'eggwanga likyali ku muggalo. Emyezi ena ensi yonna ebadde enzigale ng'abantu tebakola. Tebasobola kudda ate n'obasibira maduuka agaabwe ate n'obasaba emyezi tebaleeta ena si kya bwenkanya. Ofiisi zaffe tusiyonza enzigali tazitaddeko akajegere tetulina we tusobola kukolera. Bannyini bakasitoma ne tutuusa ebintu tetubalaba ebintu tebikyayingira embeera ffenna tuli mu mbeera ya kanya. Kyokka embeera eno poliisi tegirinze kusajjuka n'ekwata buli musuubuzi abadde akutta ebipande era ne batwalibwa ku kitebe ku CPS. Ate ku kizimbe kya Premier naye embeera ebadde ya bunkenke. Lina abasuubuzi basazeewo okulumba ofiisi ya nnannyini kizimbe kino abannyonnyole lwaki abakanda ensimbi ate ng'akimanyi nti bamaze ebbanga nga batudde waka. Twagala mwami Dawudi wamu n'abagagga bonna baatule nti ebbanga lye tutakoledde mu bizimbe byabwe si bya kusasula. Bulenti wa myezi ena nga n'omuwezi ogw'okutaano gugula ogenda kuggwako. Sente tuzikoledde waka. Sente tuzikoledde waka nga ne kapita ennyini aweddewo. Myezi ena tetugirina, twakoma okola gwa kusatu ate haafu ya mwezi ne tusasula n'amasannyalaze. Kyokka omukyala yatugamba nti natatu banja sente z'amasannyalaze ez'ogwokusatu. Bano ababadde bakutte ebipande okuli obubaka bwabwe batutegeezezza nga nawe balagiddwa okusasula ensimbi ez'obupangisa ez'emyezi gyonna gye bamaze nga tebakola. Tubadde tubeera waka nga tetukola. Twakadde tukomyewo leero kakati ate tuzijjewa. Kati naffe tetulina kyakola, tetulina renti, tetulina renti. Muzeeyi ajje twogere, tetulina renti gwe tugenda kumuwa. Okwagala okugusa ensonga yaabwe, basazeewo okugumba ku ofiisi ya landiroodi waabwe ategeerekese nga ye Dawudi Matovu. Adumira ebikwekweto bya poliisi mu Kampala Ivan Ndahura aze n'ayogerako n'abasuubuzi bano n'abategeeza nga gavumenti bemaze okuyingira mu nsonga yaabwe era nti we lunaatuukira olunaku olw'enkya buli kimu kijja kuba kimaze okugonjoolwa. Kyokka bano basigadde bawera nga batagenda kusasula nsimbi za bupangisa ebbanga ery'emyezi gye bamaze nga bali waka tebakola. Tulaga obutali bumativu ku basajja abaagala okutubba ssente ez'emyezi ena ez'obwereere. Tetukoze emyezi ena bazaagala. Oyinza okubanja gy'otaawola. Tetugenda sasulira tutakoledde okufa n'obutanyagwa. Twalutandise buli mugagga yenna. Kasita tekituukirira kye tusabye eri buli mugagga yenna. Hassan Kagodanga ye munnamateeka wa nnannyini kizimbe ekya Premier ne Arwa Plaza atutegeezezza nga bwe bali abeetegefu okwogerezeganya n'abapangisa ku mutendera ogwa ssekinnoomu okulaba nga babaako okukkaanya kubatuukako. Beeteefuteefu olw'ensonga ennyumba si ffe tugenda ozikoleramu, ennyumba z'abapangisa ate mwe tusuubulira bwe busuubuzi mwe twasalawo tusobole okubeera nga tukola ki tudda kubanga mulimu abaliyo nga batunuulidde embeera ya muggalo naye ng'ate balina n'embeera endala gye basanze ebanyigiriza mu bupangisa abaabwe. Zubairi Lwalira, BBS TV Faina, Gambuuze mu ddiiro lyo.